Ebimu ku bika by'omululu omusumba wa Erugaze yawumula Dr. Mathias Ssekamaanya by'amenye era byagamba nti bisuse mba Kristo kuliko ebikola eby'obukaba nguno kuviiddeko ebikola eby'okuwakankulamu embuto okweyongera n'abakazi okwepakira ebikere ne bibazizza okuzaala. Obukaba obulinsa abantu okwegema okuzaala. Abaana mu masomero kalini bali bufiiriza bubafiirayo. Bafuna embuto tebagalagenda mbono buno mu kliniks mubalabe. Ababawulire mwebale. Ekyali ku mutubuulira. Abawala yabadde wasomero yafudde nga ajjamu olubuto. Tuna etteeka ly'eggwanga ddungi. Agamba nti ekizibu ekizzeewo kye ky'okuba nti enteeka ezigema okuzaala n'obupiira bukakuma bulamu abazadde batandise n'okubisibira abaana abagenda ku masomero. Alabudde abafumbo bakomye okubaliga kubanga kino kivuddeko amaka okusasika n'abamu okufuna endwadde z'obukaba. Kikakigiranga ki? Kikakati mulaba obukaba obwo. Bwe buleese kale abafumbo baali bati bajja wa siriimu. Leesi ona abafumbo nabo bafudde amayimba bugamanyi abantu bafudde. Bwago okubabiri aganye okukuta. Agamba nti omululu gw'ebyenfuna nawo gutuusizza bangi okunyaga ebyabalala n'abamu okutandika okweraguza. Ssentebe wa NRM disitulikiti y'e Kayunga Moses Kalisa Kalangwa akuutidde abawagizi ba NRM okusigala obumu era benyigira emirimu egivaamu ensimbi. Nkubiriza n'ab'ekibiina kyaffe kya NRM okudda wamu okutambulira wamu era okuwuliriza ebigambo nga bino ebibuuliddwa Bishopu. Yomusumba w'essaza ly'e Masaka Yohana Batista Kaggwa avumiridde ebikolwa eby'obujeemu ebirimba Kristo nga n'ebisenga biwomeddwamu omutwe ababuulizi b'enjiri abamanyidde ddala nti bakola kikondana n'obulombolombo bw'ekereziya. Nange nyinza okukyama ate nyinza okuwubisa. Onda yo kereziya tebagamba tebalimu rayiti teriiyo tebannayo. Mwegendereze. Ate naffe abakwatibwa mu babiro tusooke twekkaanye. Ekigambo nsimbi kitutte bangi. Ekigambo kati ate kiri mu ddiiro kitugamba ekyo sibu disobedience naye defilement n'ebirala. Kaggwa okwogerayo ne yabadde akulembeddemu emmisa ey'okujaguza emyaka 75 egy'ekereziya y'ekinoni mu disitulikiti y'e Lwengo. Okusinziira ku musumba bannaddiini bangi bazze nga babuulira ekereziya ne batandikawo enzikiriza ez'enjawulo ezitategeerekeka. Katikkiro kya Hospita Mayiga nga yabadde omugenyi omukulu ku mukolo gwe yeebazizza ekereziya olw'okuyamba nku Bwakabaka mu kutumbula embeera z'abantu. Olw'okuwagira enteekateeka zaffe ez'okuzza Buganda ku ntikko. Ssebo Bishop n'ebakumwebale. Alona Mgerwa ne Sawulo ow'okulirayo bakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.